Banachibira chi NUP okuva mitundu byonna bikole gwanga bakwedde kwe okukitebe ky'ekibiina kye Makere Kavule okusobola okwaniriza bannaabwe abapya abeegasseeko nga bavudde mu bibiina eby'enjawulo okubadde FDC, ANT wamu ne NRM nga ku bano kubaddeko yaliko omubaka w'e Mukono era nga yali ssentebe w'akabondo k'abaka Paalamenti abava mu Buganda Muyanga Ssenyonge yali omubaka w'e Bukomansimbi Haji Lubyakisiki n'abalala wadde nga namutiika w'enkuba badde afudde mba tabalemesezza kweyagala. Bano buli omu alaze ensonga ezimujje mu kibiina ky'abaddemu era ne basuubiza okwongera okukunga bannaabwe okubeegattako gye bazze. Okusomesa era yakusomeseza bakansala abo bonna mu Kira Municipal Council ne kansa endala eza nnuupu ezammanya nti ndi mukugu muloko gavumenti bo ne mbakolera omulimu. NRM yadde okumpita ku lukiiko lw'ekyalo. Mbadde omukunzi atasasulwa nga neesasula. Nzize okunga mu bumalirivu era siri mukunzi wa magombolola abiri. Bo abakulembeze mu NUP nga bakulembeddwamu ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Lubongoya basabye abeegasseeko okumanya nti tebazze kufuna kaadi wabula kulwanyisa bannakyemalira. If you have come to become a councillor, if you have come to become a mayor or MP, you are in the wrong place. Let that come as an additional thing. Joe Ssenyonyi nga yakulira oludda lwa gavumenti mu Paalamenti yeewuunyizza nnyo Sipiika Paalamenti y'eggwanga n'alongo Anita Ntamongo Magogo okuvaayo n'agamba nti abataagaze mutwa lw'eggulu nti tebaagala bantu b'engulu ate y'omu ku bo. And then they want to pretend that they love Northern Uganda. It's a lie. Mukogera kwa president wa NUP Robert Chagwanyi Sentamu ngaliwa munakuyo ludo olwa government mu Parliament batabukide Parliament yeggwange tudde eggulu olw'okwagala okukola ennongooseza nga akulira oludda olwa government alondebwa Parliament mu kifo ky'oludda olusinga abaka mu Parliament. Mukirabye olwaleero ku makya olwaleero nga wa opposition yennyini oba yefula wa opposition nga jagamba kakati NUP bagiggyeko obuyinza obulonda lead of opposition kubanga Museveni ayagala wambe ne Parliament abere nga yalonda ne leader wa opposition. Ekyo tekibangako bwesho mu Uganda because Uganda has never had an opposition like this one. Opposition kifo opposition wepu na chief na tulina okubalonda kubanga abo be batulondera bajja wano ne balemera ku nsonga ne batusumbuwa basaba accountability balwanyisa enguzi balemedde ku nsonga ezimu ne balowooza nti kino abataasa tekijja kubataasa. Kyagulanyi agamba nti kino bakikola olw'okuba nti eggwanga teryefunangako Paalamenti erina ekibiina ekiyikudde oluvuganya gavumenti nga kikalubo ng'ekyabwe nga bino byonna beekwata ku bisubi. Ngako togera Museveni abadde agulirira abantu ng'agulira aba leader of opposition mpaka wajja ate balinga bamenka. Alemedde okututiisatiisa kuba n'okukuba tetukutya alemedde okutugulirira kuba obuswazi twajja tubulabyeko. Bo bannakibiina ab'enjawulo waliwo boogedde kuba baabeegasseeko olwaleero. Nsonga eno kubanga efunye abapya batwegasseeko kintu kikulu nnyo ddala olw'ensonga nti ekibiina ekikula mukisa kisikiriza abantu era okirabye nti olw'okuba ekula era esikiriza abantu bangi bagyegasseeko era endaba ezimulungi nnyo okubeegattako naye mbona be nziza okwaniriza ne muganda wange Muyanja okuva e Mukono. Oluvannyuma bakulira okukunga mu kibiina kino baweereddwa kapyata z'emmotoka okusobola okuddukanya eddimu ly'okukunga bannakibiina abalala. Full time eranga bwengambe this is just a beginning. Haruna Luwangula, Delta TV, wane Makerere Kavule.